Ennaku z'omwezi biri 28 Februari 2023 nkwanirizaawo sibyotya nga munnaffe webale kutulondawo ate tukutuuseeko agataliiko omutuntu amannya Diana Nalunkuma. Abeera ku nguudo mu Kampala kyaddaaki bazzeemu okukakkala by'emirimu gyabwe enkya ya leero. Bano baabadde beekalakasizza olunaku lw'eggulo ng'ensonga ya misaala. Okuva ku lw'okutandula ssabbiiti eyaggwa tuzenga tukulaga mawulire ng'abakozi ba KCCA abakola omulimu gw'okuyonja enguudo n'ekibuga bazzenga bwekalakaasa nga bagamba nti abaddukanya ekitongole kino babaweereza obubaka ku masimu obayimiriza okukola emirimu gyabwe. Kutano nga betwakulaga abakozi okuva mu division ez'enjawulo baasalako ekitebe kya KCCA ne beekalakasa ekyaviirako n'okuleeta minisita wa Kampala, meya wa Kampala Central okujja okulaba ogwadde. Mbasaba buli omu akakkane, bwe mba nga mutukkiririza mukole ki, mukakkane. Nkusaba basasule amangu ddala esente. Minisita yalagira mwezi mukaaga mabega sente zakakola ki, zakatandika okusasula. Olunaku lw'eggulo nga betwakulaze abakozi ba KCCA era bakola omulimu gw'okuyonja okuva mu division eya Kampala ne makindye kumyemu ogutaaka ne bajja ku kitebe kya KCCA ne beekalakaasa era okukakkana nga beeye ku ofiisi ya road mayor n'awalirizibwa okubasisinkana. Munsisinkano eno road mayor n'abakulu abatwala KCCA omuwadde sipiika ne bakansala baayogeddeko eri abakozi bano era ne babakkakkanya. Kati olunaku olwaleero tuzzeeyo ku nguudo ez'enjawulo ne tusanga abakozi ba KCCA abakola omulimu gw'okuyonja nsooka kalabya emirimu gyabwe era ng'enguudo zonna bali mu kuyonja, kyokka bano abataagala okulabikira mu kamera zaffe bategeezezza nti batya okubaako kye boogera kuba kati essaawa eno bali kubeerinde olw'ensonga nti emirimu gyabwe obaoli awo gyandibagwako. Nsa William Buyondo, Kulabukedde TV1.